Okay, abali kusakata vibes nze DJ Senior Bida remix za Demanyika Mgongo yali ku kamera okuleta ensonga nga ziri loud and clear. Of course tuba tuze jite hot seat kusakata vibes nga omanye buguma eririwe ligenda mass. Of course tetusobola kubuka mbozi ya politics twagale tugane yade tulimu entertainment na yera politics ya fuga egwanga eryo lirimu entertainment. Nze DJ Senior one more time tabera kusubscribe nga sharing weleza muno link yo na yanyumire because ensonga zigenda okwogera ko nkulu nnyo ate naddala mu abantu b'Entebbe municipality Entebbe city ekintu kino kibakwata ko nnyo tuline Honorable Abubeka Olusimbi abantu abasinga bajja mu politics wetumanya amanya gaabwe amangi tolina likoyongera ko jajja Kajubi Ismail Olusimbi wano Olusimbi junior senior amanya nze Abubeka Olusimbi toyongera ko kirala kyonna okujjako okumanya nga Abubeka Olusimbi owawa n'Entebbe kirungi nnyo nesimye okusanga esebo Abubeka yani Abubeka Olusimbi musajja mutuuze ow'Entebbe ngera abantu abale bajja ne batuula mu Ntebbe ne babeeramu ne bajeyagaliramu musajja omuzadde nina abaana ate nina nze ngeri gye ni musajja musiraamu enkola yange ogimanyi yaffe ogimanyi eya haki ezolerera ko ddala ezisukka mwemu nyandaaza ate ni musajja muganda ayandaaza ndi mukira gwa nti gukuba saidi zenu nga gugoba kawawa ate ne gukuba ne saidi zeri nga waliyo kawawa so musajja omuganda yena bakusuubira okuba nti weerwanako nga walawo mukira gw'ente so ndi mugazi ddala okuva mu Ntebbe tera ndi mugazi ddala okwenkana Ntebbe city so Abubeka Olusimbi asomedde mu Ntebbe Parents secondary nafulumako ku primary nensomerako Namasubaawo naye nga ndi ku Ntebbe road nenkomawo nensomera ku Parents nenjikulembera nze mbadde musajja azza kulembera ku mitendera gyonna primary yange nali mukulembeze wadde nga saali head ne nali prefect mu secondary nembeera head prefect ningenda ku university eyo nagikola bachelor's degree nga nkola nga nina omulimu so omulimu ogwo gwantagaza nnyo okulaba nti saafuna bukulembeze ku bachelor's naye bwe neyongereko okwongera ebitabo ebirala nafuuka ate era omukulembeze owa faculty namba ku masters level nze yali head of faculty ya international relations and diplomacy mu Uganda Matters University mpangalidde muno obwebadde obuyigirize bwange nkoledde ku kisawo ky'ennyonyi Entebbe nyinza okuba sikozeeko byamaanyi nnyo biyitiridde naye bitono byo mbitereezezza era ngenza okuva ku kisawo ky'ennyonyi nga bine benkoledde ddala bagamba mbajje ku mutendera ogumu ne mbatwala ku mutendera omulala kampani gye nali nkolera KLM Royal Dutch Airlines naleka ekubisa triple of the revenue when nasanga ekola so nkakasa nti obuweereza bwange bulimu nnyo okulafuubana okulaba nti ekisonga emu njijja ku nsonga endala bwe mba ngisanze ku mutendera ogumu ate nsobola okugiteeka ku mutendera ogutegeerekeka so Abubeka Wento bwe nze mpangaala nkoledde emyaka gyange egiwera ate netandika okufuuka entrepreneur kozeeko organization ezimu kolako ku buwote butonotono kolako n'amasomero agasobola okuyambako abantu baffe era awo ndowooleza nti obuweereza nga bwe nze mbuweereza okuva ku mutendera ogwo neweereza ng'omuntu abantu bange mbaweereza ab'ekitundu kaŋŋambe nti ekyalo family njiweereza ebyobugagga bye bakoledde abo mu family ne batuuka n'okubikaayalira n'okwagala okwetema nga nkyalina mulamu kakati bwe manga nzowodde okukolera abo ne babeera nga bali bulungi okwenkanidde awo nze ndowooza nti okukolera ate ekitundu kyange nakyo kyansonga bw'abanga Katonda gwe mukono gwe yampa bwe bumanyi bwe yanteekamu nga bwe busobozi bwe nnina ekitambeeza nti ndi proud naye kiba kirungi ky'osobola okukola ne kibeera nga kiyamba abanno musande omupiira okuyingira ekisaawe n'omukubira enduulu tekibeera nti wakabi nnyo okuba mu kisaawe naye abajjamu essanyu eryandibadde ate litta abalala senga tebazze kulaba mupiira ogwo kati nze okuyingira ebyobukulembeze ne bwenkola obulungi ennyo tekinfuula nti mba wakabi
mba ntuukiriza talenti endimu oba endimu nembeera ate nga nsobodde okuba nga nteekawo enjawulo mu community mwendi. So Abubakar Olusimbi mu bufunze yoyo. Abubakar Olusimbi nga wenyumiriza nnyo okubeera mu Nantebe era ow'omu Ntebe. Lwaki tolina maka mu Ntebe? Ekibuuzo kiri misguided era abantu abakitambuliza bali misinformed. Bali misinformed kubanga olaba kati bagenda bayimpatinga knowledge etalisaanidde kubeera mu bantu. At the end of the day omuntu n'osanga nga ayogedde ekintu ekyali kituufu. Mu Ntebe municipality ninamu amakaana. Kakati ayakugamba nti talina amaka mu Ntebe tolaba nti aba agenda kuswaza ekitundu. Oba Ntebe municipality erina weekoma we batakulaba. Ndowooza nedda olaba onye okunoonyereza research si wa buli omu. Ate nze sigenda nga nenyumya mu bantu nti munda bwenfuusa owakabi ne wali nzimbyewo, munda bwenfuusa owakabi ne wano nzimbi. Ate si kyegimu ku bye tuzza okukola ku benyiza okubeera nga nkola ku mukutu guno. Mbasigasseeko manzize ku mukutu okwewaanira ku balala nga bwe siri wakuzannyirako. Naye nze kyenkukakasa nti mu Ntebe genda yimirire ku kyalo kyoyagala oleekaana erinnya nti Abubakar Olusimbi yaani abajja okuddamu kwebali. Era gwe ayinza okutuula ewantu oli n'ajja n'akulimbalimba nga mutuddewa mu nnyumba yo tamanyikiddwa mu Ntebe. Mugamba ekyo yogedde kibi, tukozesa avenue endala ey'okumulwanyisa okusobola okubeera nti tatuwangula, naye y'obutamanyikibwa mugambe yejja bumuleka bubi. Kubanga nze Abubakar Olusimbi oba nga tomanyi then emiria wonna woyagala ogambe nti njagala Jazz Bridge. Mubuuze wonna bajja kugamba oyo ate jangu tukunnyonnyole. Bajja kutuuza ebbali bakuwa akatebe baseetule ensonga olunaku lujja kuziba nga bakubulya ku nsonga ezinkwatako na butya wenzize entereeza ekitundu kyange Ntebe. So Ntebe nange ndowooza twafuuka intertwined. Kizibu nnyo okubeera ng'osobola otwawula oba tuseparatinga. 2021 ojja kuba member of parliament Ntebe City. Sijja buzzi. 2021 nagyetegeerateekera dda okuba nti nze mbaka parliament addako mu Ntebe municipality. Olw'ensonga eziwerako era ekimu ku bindafuba nyokola nti nkola okusukka wano kwe kuteekerateekera Ntebe municipality okuba nga eyingira mu kibuga ng'eyinayo abagikiikirira. So Ntebe municipality ebeere ngumu ddala nti si kukiikirwa bukiikirwa mu parliament kwokka kwenja okukola naye n'okugikiikirira mu nteekateeka y'okuyingira ekibuga. Simanyikiddwa bumanyikibwa nti oba bumanyi bwe bungi naye obwetegefu bw'okukola ensonga eyo bwe nnina obungi. Abantu balonda omukulembeze n'agenda n'atandika okukola omulimu mu kifo kye bamusindikamu naye ng'ate we yali anoonya akalulu maybe yabawa information enkyamu ku kikyagenda okukola. Abamu ne batandika omubanja ng'atuuseeyo naye nga bamubanja byatalina kukola mu kifo kye yagendamu. Member of Parliament akola ki ekituufu abantu kye balina omusindika okukola? Omubaka wa Parliament ayina obwogi bubiri. Obwogi obusooka bubeera ekyo kyateekeddwa okukola. Omubaka wa Parliament era bateefumintiriza batuusaako obwogi bumu. Agenda mu Parliament ne yeetuulirawo ne baleeta ebiteeso n'abiteesaako n'agaidinga bajeti y'eggwanga munda mu Parliament. Najja n'atuula nammwe mu lukiiko n'agamba nti abantu b'Entebe tebaagala kafyu, najjayo n'abagamba nti abantu b'Entebe tebaagala kafyu. Gavumenti kiri gy'eri okugijjawo bw'ogirekawo yaba ayogedde. Obwogi obwo senga nga obwesibako nnyo ova mu Parliament nga tolina kyokoze. Mbaka wa Parliament olina okuba n'obwogi bubiri. Obwogi obusooka bwebwo obuli ideal kikusuubirwamu okukola ng'oli mu Parliament. Obwogi obwokubiri bwe bw'obuntu. Kiki ky'osuubira okuba nga ggwe mu bw'obuntu biki biweefumintirizaako ebiri mu kitundu kyo context eya Ntebe municipality byowandirowoozezza nti bembiteesaako bijja ekitundu kyange ku mutendera ogumu ne bigenda ku mutendera omulala. Nga senga omuntu akeera ku makya n'agamba nti buvunaanyizibwa mbaka wa Parliament ddala abeera akuwaayidde. Katugeze okeera ku makya n'oteekerateekera projects z'abakyala n'abavubuka ng'omubaka wa Parliament. Bwa nsusso buweereza bwa nsusso era kwefumintiriza kwa nsusso nti ddala nalabye abavubuka okukyogera kyangu ti abavubuka n'abakyala tubateekereteekere tubateerewo projects tuziteekemu ssente. Ekyo buli omu asobola okukiyimba ne bwe bakayimba ng'ogambye upcoming akakuba akasobola ne kanyuma ne kakwatayo. Omeeme ekituukiriza kyakubiri.
awo enjawukanira ku balala nti behavior ekola ebyo nkakasa ekitundu kyange kisobola okunjulira kuba sitaddeko buteesi ttafaali naye njiyeeko loole ya musenyu namba mu kuteekerateekera abavubuka basobola batya okweyimirizaawo abakyala ne bakutuukirira mu buli ngeri basobola batya okweyimirizaawo emisomo egy'enjawulo zenkola ne bwe mbasisinkana obusisinkanye nze ne nfuuka tica ne mbagamba ne mutuule embabuulire kimu ekibateekeddeo wano nti senga tukyusa mbwetu ne bwe tuti twandibadde tugenda na wano oba nno mbukola oba ndi mu palamenti oba siri mu palamenti munnange nno weewuunye Katonda yanyima okwanguya ebigambo naye mu kugenda nga mbirinnyamu ntuusa obubaka bwange bulungi nnyo eri benjagala ate ne bitegeerekeka nnyo n'okusinga abayinza okuba nga babyanguya okusinga nze so omubaka wa palamenti ateekwa okuba nga amanyi obumanyi buli obuvunaanyizibwa obw'okubeera nti olondola sente za gavumenti bajeti etuukiridde ebirowoozo bifunye n'ogenda obiteeka mu palamenti katugeze kyansonyi nnyo bwe tuba tuyise emyaka 5 nga ntebe tewaddeyo kiteeso ku ffula ya palamenti oba tecontributinze oba teyeetabye mu kubeera ng'eteesa ku byobuvubi ng'ate bitundu ebirala kyekimu ku bibadde key factor ntebe ffe obutafaanagana na bitundu birala ffe tuli bavubi ebitundu ebyo bituukamu nga bo balunzi ebitundu ebyo bituukamu nga bo balimi ogutali musango ffe waniwe ffe tuli bavubi era ndowooza n'ebifuba bwe tutuula bwe tuti byo birabika nti tubadde tusika enkasi mu sayidi emu ne sayidi endala kati munnantebe ayawukana ku nze mu ndowooza y'okuba nga protecting ebyobuvubi n'okubiteeseza mutya kati nze emyaka kumpi 2 sikola kacyanga balinnya mu nnyanja covid ensanzi siri mu kukola kubanga bempeereza abazadde bange bali mu byabuvubi bwe batagenda mu nnyanja nange sisomesa baana bwe batagenda mu nnyanja wooteri tezibeera mu bantu bwe batakola mirimu nange sikola mirimu ate n'okufaanagana ne bannange abalala bali mu business sector wooteri tezikola kubanga ennyanja yagobwako abantu ababotiiki tebakola kubanga abagula engoye bava mu nnyanja wooteri emmere efikkawo kubanga abagigula bakola mu nnyanja ab'ebbaala abantu tebanywa nga babadde balina kunywa kale no bwenjogera ku bbaala olenza n'okuseka nti omusiraamu ayogedde ku bbaala naye ate nga ye fact of life nti tutambula nakyo mu nsi era nabo genda kubakiikirira so ab'ebbaala nabo tebakola kubanga yali anywa eccupa 5 kati akomba kwemu n'agamba mukyala ntuddewa oyinza n'okweganga bagisheyalinga ensi etukozezza bannantebe olw'okuzibikira oba omuzungu kyayita okusuffocatinga ebyobuvubi paka ku seeri nti bero gye wali onywa n'otumya endala kati bw'otuula onywako ekitundu n'ogamba omukyala nti malamu awo tugende ewaka so omubaka wa palamenti addako ayinza okuteesa neyeerabira ebirala byonna naye ekyobuvubi okukisimbako essira va kukiteesaako naye okukisimbako essira ng'olina n'obutetenkanya obugenda okubeera ng'osonda information eyo okuva ku bitundu gye biri n'ogiteeka mu buwandiike n'ogikolamu document gy'ogenda okusubmitinga butereevu nti ne bakugaana okuyitira ku ffula ya palamenti funa minisita akwata ku nsonga eyo gw'ogenda okuperereza omugambe nti ennongoosereza eno ne bwoba oyise mu ofiisi yo nsaba yo ogikwatemu oteekwa okuba ng'olina obutetenkanya obugwa mu kkowe munnange nno abalala balowooza nti okukola oteekwa okuba ng'omanyi nnyo pulezidenti pulezidenti yalina okukumanya olw'okuba nti okola nnyo era era kyovula abasinga n'okola ennyo nedda Abubeka Waluzimbi nazaalibwa ndi musajja munaku musajja mwavu musajja yava mu family eri very humble naye mu ntebe bamanyi tebamanyi lwakuba nti ndi mubbi tebamanyi lwakuba nti ndi wakifuba kigazi bamanyi lwakuba nti ndafuubana nnyo ne pulezidenti ayagala akusange ng'olafuubana nnyo kutuusa abantu ku mutendera omulala ekyo kyokka kikumala okukumanya totwala nnyo budde bungi ng'obeera mu kamera pulezidenti asobola okukulaba twala obudde bungi ng'okola ebyensonga ensi ejja kutegeera oba pulezidenti ono yaliko kale noweewuunye n'owaffe gwe tugenda naye wa change era naye ajja kwagalira mu kulafuubana lwa bukozi so si kulafuubana lwa kumukyalirako ewaka n'onywa akuugi n'onywa akacaayi akwagala mu bukozi so ensonga y'ebyobuvubi ya nsonga nnyo ensonga endala gye tuyinza okulowoozaako nga tuvudde ku projekiti z'abavubuka n'abakyala tuvudde ku byobuvubi tulinawo ensonga y'ebyenjigiriza ntera nnyo okugigattamu n'ebyobulamu kubanga ekibulamu kyagala okufaanagana motivation
abantu abali mu byenjigiriza tebafiiriddwako tebamotivatingiddwa abantu abali mu byobulamu nga namalwaliro nno wewunye tumaze okugazimba nga ne medical store eri wano ewaffe wennyini naye ate tusigala nga tulina health center omutali ddagala motivation so obukulembeze obwetaaga okufaayo ennyo kubakolamu okuba motivatinga n'okubajjukiza lunye nti tuswala medical store okubanga eri wano naye ate nga tusobola kukola ki kuba naddagala okubeera nga tulina ddwaliro eddungi nti ennyonyi ne bwegwa ku kisaawe ky'ennyonyi wali abalwadde babaleeta mu ddwaliro lyaffe wano naye ate nga tuyinza okuba tetufuddeyo ku bantu bagenda balabirira bali mu mbeera ki balowooza ki simanyi ddi munnantebe andaba lwojjukira lwe wasembayo okubeera ng'ointeractinga n'omusawo wo ow'omu grade oba mu ntebe hospital simanyi lwali ddi naye ate nga tukola ebivvulu nitubeera nga tukyakala obukyakazi netutamanyi nabatujjanjaba bali luddawa simanyi ddi lwajjukira lwasembayo okuinteractinga n'omusomesa wo akusomeseza abaana oyo gwe wafunamu ne grade ennungi omwana kati agenda kufuuka musawo kakyanga amala okuyisa omwana waddamu ddi omulaba ndowooza nti kabulamu ng'abakulembeze twandibadde tuteekawo ne bwe luba lunaku mu mwaka abazadde betujjanjaba abajjanjabi abasawo ne betuyimirira ku luguudo nga tawuni ne tugisaba nga street eyo ne tusimbako layi ne tugamba abasawo bayite wakati nga tubakoledde guard of honor ne tubakubira bukubize mu ngalo they will feel motivated omanyi bulijjo abantu bawoza nti bwogamba nti ngenda kumotivating abantu nti ogenda kukuŋŋaanya ssente obawe kyekizibu gavumenti eno kyetuleetedde nti omuntu ogenda omotivating akulonde olowooza nti ojja kunoonya ekutiya ya ssente ogenda oba motivatingire mu byalo sebo ku nooti eyo nga sinaakuvaako abazeetikka essente mbasekeredde sente muziwaayo ne sente bazigaba mu linnya lyange era abantu baliyo bagamba nti sigaba sente nina bye nnoonya sebo mbeebaza mwebale nnyo meebalire ddala temujjanga oku buli woowaayo sente bapap mu ntebe municipality emanyi omuntu omu avaako akasente Abubeka Lusimbi Jazz Bridge tewali kumwe yali agabe yadde omutwalo ebyo muli baddembo okudda ne mubyenyumiza ku mikutu mikwanira wala ddayo ku ground bugaga kikoleeko research nze katuusiza obuvunaanyizibwa ku bantu so mbeebaza bannange benvuganya nammwe n'ababadde mu kamifu k'enaalemu mututte mileage emala era ewera era ne bwe tugenda mu kalulu ka wakati mbasaba temulekeraawo akasente mukaweereze eno kajja kuba nkakolamu ebyannaggwano mu buufu obw'okusuubiza abalonzi ssente n'okubasuubiza okubasakira kiki ekibaleetera okubabanjanga ssente nga mutuuseeyo eri ng'ate temusobola zibawa mukadde awo anti eyo si motivator era nze ssente tezisaba kalulu ssente tebisabangako kalulu abantu abanoonya enkyukakyuka tetukozesangako ssente ku nkyukakyuka mbulya eggwanga limu nga bagamba nti oba Algeria beekugunga abantu ne bawa ssente ne bayingira street ne bajjako obukulembeze batayagala mbuuliraayo abantu Zimbabwe basooka bba ssente mmeka okubeera nga bawona olukokkobe lwa dictator teri ggwanga ligenda kukubisa ssente si kyasi essente zisobola busobozi kukuumira omuntu mu butamanya nga waliwo abasajja abanafu b'okumanyisa abantu Ntebe municipality eri ya Mukisa nti nze amanyisa abantu wendi kati gwe oli waddemba okugaba ssente naye nze speed kwemanyisiza abantu nene ne kusawa yakakati abantu bali mu kumanya era bagenda kumanya nti nabyo mbyogedde wamma si bya nsonga teriiyo kitundu kyali kigaggawadde nti kubanga abagagga basituka mu mayumba gaabwe ne bagenda nga bagula abantu babalonde ekitundu ekyo nekiva mu buzibu ekirimu ekigenda ku buzibu obulala nkakasa nti gubadde muze ab'omu lusa lwa Namiiro wansi waffe Lugonjo buli we tuba tugenda okuyingira akalulu bakangibwa mugenda kuvaawo nabanga mugenda kuvaawo nabanga mugenda kuvaawo kyogamba abantu abalina ssente mu ntebe baali baggwamu naye bukya lubanga lwa Mindi bagenda kufuna ku buweerero luno ngenda mu palamenti ekyo tugenda kukimala kati abadde akakozesa nga akazannyo mugambe nti ako kafudde kaweddemu Walusimbi kugenda mu palamenti ekyo kwe kusolovingibwa once and for all sibana bizibu mu kitundu tuba n'ekizibu ne tutuula tukidiscussinga ne tukikolako ne kivaawo politically oli mu kibiina ki nze ndi musajja we FDC lwaki wava mu DP okufaanagana teruba Luganda omuntu ayinza okuba ayagala okufaanana oli naye toyinza kugamba nti baluki weewuunye nno betugenda e London abazungu bagamba nti buli ave Uganda muganda wa munne naye era ne balemerwa n'okwawula passport ezo nga nabo balina endowooza eyagala okufaanana bwetyo Democratic Party kyekibiina ekyagala ennyo
okubanga kyawaggulu ddala nti buli muntu yenna yandibadde omulungi osanga yandibadde yabeerako mu kyo. Nze mu DP sibeerangamu naye nasaba okubeeramu nasaba okubeera mu DP kubanga nali maze ebiseera byange bingi nga njikolerera. Bubeera mu normal life oba okola n'obweru ng'okolerera ekibiina kyo. Nze nali sikimanyi nti bw'okolerera ekibiina ate olina okubeera nga weewandiisa dda n'obategeeza prior nti bwe lirituuka omwaka gwe guti ndyesimbawo. Nakitegeera ku olwo nga nzize okwesimba nga nti bulijjo badde mu kibiina naye badde tokiriimu kati tusaba oyingire. Era instructions eziweerezebwa ku kyalo gy'ensula e Busambaga ne bategeeza omwami aliyo nti otogeza n'omukkiriza okuyingira ki ekibiina. Era nakitegeerako nimanya nti ako kakoze eki kaweddemu. Njagala Mona Democratic Party omu nga yeekakasa aleete kadi gye yanguza nga ndi mu DP. Olabe kagweramu kugula kadi naga wagana okugula kadi wagana okwewandiisa naga wagana okwewandiisa. Mu bimu ku binvunaana mu DP kwe kutegeeza banna DP tugende batuwe kadi era ne mbabatwalira mukulu Kakembo mbwatekamu y'omu ku baali bagamba nti abo booleese tebakkirizibwa okuyingira mu DP era politely as a diplomat ne tugamba nti kati kireke ne tugenda tukola ekirala. Simanyi lwaki mwogeddeko omusajja wattu kubanga naye ebyayitamu bingi kinkoze bubi okuba nti ate muwadde ng'ekizampo osanga nandisayitinze omulala kubanga n'omukulu mwami Innocent kansala akiikirira abantu b'e Katabi naye katanjuze ekkooti ng'ekigambo kiri kimu kusaba kuyingira kusaba kuyingira mu DP. Naye tunuulira abasajja be twenkanye emyaka be tuli mu generation y'emu nga bagaana omuntu ali mu generation yaabwe ddala okuinteractinga nabo. Oba kyali kikuleeta mu DP kukozesa DP kuwangula bufuzi nga so si kubeera official member agenda okugondera enkola mubimanya bibwe mukozesa. Anti kakati ebintu byawukana. Nze kale saagikozesa kuwangula bufuzi. Kyogamba n'abali abalala abakulembera nga bali mu DP nabo baagikozesa okuwangula efo bye bayina. Anti bo beewandiisa kuwagana okuwandiisa. Njagala tukiddemu bulungi. Kyogamba buli muntu waali akozesa ekibiina kyalimu okuwangula obukulembeze bw'alina. Ndowooza be bawagizi abasookerwako. Abakulembeze bawagizi abasookerwako. Abagoberezi b'ekibiina abalimu be bawagizi abasookerwako. Kati oli akugambye nsaba kuyingira mu kibiina nsobole okuvuganya. Tosobola kukiyingiramu n'obeeramu nga tovuganya. Anti tuli babiri abaawukana mulimu abalimu nga bo tebaagala kuvuganya ne mubeeramu naffe ababeeramu nga twagala okukola ki guba musango kyogamba nti munene muloopa oyinza okuguloopera omuntu n'omutwala ku poliisi nti laba oyo ayagala okubeera baaba wa munne awo we twawukanira. Era bwe kigaana nze ndi musajja mukulu nkugambye nina abaana ate ne bagadde bange abali mu DP tuwangadde nabo tukuze nabo tulina nabo bayina abaana. Kyansonyi nnyo okubeera nga mulwanira akantu akatono ate ndowooza engeri gyendinamu kasikirwa akatandikawo emirimu okubeeramu nga ntandika ekintu ekirala kyonna si kyekimu ku binzibuwalira. Ekyo bwe kyagaana ne mbikula olupapula mu kalulu ako ne neesimbawo nga independent era omulamwa gwange gwali gwa kutambuza seppiki ng'omukulembeze omulala yenna nali maze okuyolekerwa nti entamu ejja kwetaagisibwa nnyo mu kisanja kino era tugenza okukiggala nga buli muntu asaba kawunga asaba bijanjaalo kati ate ekibya ekirimu nti eseppiki kyobola nga akawunga tekasobole nandooza nakutuuka ntebe eseppiki twagisibira mu nnyumba kati nga kineetagisa togenda okufuna ekisumuluzo nze gye nzigulewo enju tuggyemu eseppiki bannantebe beeriire kawunga. Towuliramu ensonyi yesi buli muntu alina eddembe okuba n'okusalawo okola okusalawo. Towuliramu ensonyi nga family gyokuliddemu ya NRM omuli Jakira Sali oyogedde bubi nnyo kakati awo zibeera nsonyi ki laga nga family ya mukadde wange Bobi Wine nga ya NUP kakyalubanga lwa Mindi nti n'obutuusa lero ensonga akyali proud okubanga ye president w'ekibiina ekyo. So tetutambuza nsonga oba era in fact obulaba nti amawanga gaffe aga Africa galina obuzibu oli ateeka etteeka nga limukugira limuyamba bwe lituuka okubeera nga terimuyamba limukwatako alaajana nnyo. Ebibiina bibadde birowooza nti abantu balina kuzaalibwa mu bibiina ebyo okufuuka ab'ekitalo. Kati FDC teyinza kubuuza nti nomenyayo bajjajjaabo 16 oyingire FDC
kubanga etandise wano mu 2000 form agenda nga wendi ni musajja mukulu mbadde ntula sinya ya wajidde oyingirira wajidde nga mu FDC ng'okuba omupiira bw'oguko wange ogenda okubira waki si musango mu byobufuzi ne bakadde baffe tetulaga wala wane Kenya batandika ekisanja nga Ruto atambula bulungi ne Uhuru president aliko leero ekisanja kiggwako tetunana kwetoloola nga Mwai Kibaki yali atutoli mu kooti ne batukana okusala omusango nti ddala okubba kwali si kungi kuyitirivu balinnya mu kiki era Ruto yali agamba ono nti omusajja mukugire tageza n'asala naddeeni kati ate yakabatwawo kati simanyi tuyigireko ne wetuba netulaze wala benanooza ebyobufuzi ebiri e London nenonooza ebyobufuzi ebiri e Malaysia kiyinza otutwalira ebbanga eddene abantu baffe okubyefumiitirizaako naye nze manyi abantu baffe bangi abavuga akamotoka n'agenda kuwa ne Kenya oba ne ku mawulire naye ni TVs neza Kenya tuzikwata wano ne zituwa ebiriyo so bw'ogira ng'otuninga ka kamera ng'otegera mu byobufuzi ekiyinza okuba ekibi kwe kuba nti endowooza yo ogikyusa nnyo naye buli wobeera ng'otambulira ku ndowooza nze endowooza yange eriemu kuopozinga bukulembeze butali bwenkanya sirowooza nti nali nkyusizaako ne bwe nali ku independent nasigala nga nkola okuopozinga obukulembeze obutali bwenkanya nze nnumwa nga bakadde bange leero tebasobola kufuna kyakulya bakadde bange leero tebasobola kubeera nga baweerera abaana tubadde mu mbeera ya lockdown kati nsenga bakira ne bagamba nti baguddewo amasomero njagala abazadde bameka abali mu kamera eno abaliteeseteese okuzza omwana mu mwezi gw'omwenda nga guggwako ku ssomero ogenda okulabira akabiga omuganda akayita kabiga oba okubigiitana nga batuusiza okuzza omwana ku ssomero uniform zakutuka embeera va ku bino ebirala bye tuyinza okulwanira ebiri byonza okukoza nti biri bya waggulu nnyo tutunuulire ebisookerwako wansi nze byensinga okwadvocatingira omuntu abeere ng'asobola okwesobola naye abantu batubidde mu mabanja mwewunye nno naffe kennyini abali ku kamera n'abo boolabanga eyo b'ekitalo nabo batambulira mu maki mu mabanja balandi road betamiddwa sajja lebolaba bo tebasasula sajja bali mu bizibu so ebizibu ebyo byengezaako okwadressinga tubeere nga ffenna tutambulira waki tutambulira wamu nyinza okukyogerako ekyo kubeera ekizibu okulowoozaako naye bwe kinakukwatako olwojja okutegeera nti Abubeka Walusimbi kyayogerako kyali kyaffenna Honorable Abubeka Walusimbi omukulembeze azaalibwa omukulembeze ategekebwa kisinziira w'oyimiridde olusozi bw'oluyimirira ku toopu ogamba nti lengera ekikko saate bw'oluyimirira waggulu ogamba nti lengera okugulumira byo bintu bibiri bihawukana era n'abayivu abasinga okuba abayivu eyo debate ekyaliyo era bagiwandikako n'ebitabo biramba oli n'agiwa debate n'akugamba nti mukulembeze azaalibwa n'agiwummuzaawo kisinziira mu school of thought mwokola ki mwova gwe bwoba ova mu school of thought egamba nti omukulembeze azaalibwa ojja kuwandiika ekitabo kya miko 360 ng'owa arguments n'ava mu school of thought egamba nti omukulembeze akolebwa naye ajja kuleeta ekitabo kye nga ddala arguments zaakyo zisigala kati neesigala nga it's a matter of debate naye nze ekyenkakasa nti bingi ebyoyiga ku nsi omukulembeze ateekwa okuba nga yeefumiitiriza nnyo obulamu bw'ensi eno bukola nnyo okusobola okufuuka omukulembeze ow'ensonga era abakulembeze abalowooza nti baazaalibwa batuleetedde ekizibu ky'amaanyi mu ggwanga lino nti kubanga buli alowooza okuvaako agenda akola ekirala ng'agane ate nze nazaalibwa so perception eyo saagala nnyo okugwa mu ssomero eryo njagala okubeera mu ssomero erirowooza nti tusobola okuteekateeka n'otegeera ebizibu ebisoomooza banno bw'oba nga weewulidde nti ddala oli omu kubasobola okuleeta solution ku bizibu ebisoomooza ekitundu kyo n'okulembera mu kiseera ekyo ate idea bezikendeera wabeerawo omulala ayinza okuba nga agamba nti kusinziira bw'okoze ate nze nsobola okulongoosaamu okuvaawo ne tugenda ewalala teri muntu alina magezi lubeerera omuntu oba n'amagezi mu kiseera kyo nga bulaba amaanyi omuntu osobola okuba n'amaanyi ng'oli muvubuka negakuggwako ogenda okuyingira emyaka 38 ng'ebirwadde bikubyemu enguudo kati kyalina maanyi n'ate eriyo agenda n'amaanyi nga myaka 60 akyasobola okusitula obuzito n'obukulepya oba obugerengetanya bw'okukulembera bwe butyo bwe buli oli ojja kusanga nga idea zemuggwamu ng'ayinza n'okusooka n'addako ebweru n'alijuvenatinga
na ogenda okulaba agaataako mu committee ate kati gampala amaanyi kati ngenda bakulembera nammwe munneewuunyi saagala kuleeta byakulabirako naye mbadde njagala nti ekyo nakyo kikuwa ekimu ekyokukakasa ti omukulembeze olina kulaba bikusoomooza n'okumawo n'obeera nti olaba engeri gy'oteekamu solution naye toyinza kugamba nti baakuzaala abantu abo batuleetedde ebizibu mu ggwanga abalowooza nti baabazaala. So gwe mukulembeze agenda okujja ofuga ebisanja bibiri oba ojja kufuga paka amanyi wegana kugwamu? Ata nalinnya talengejja ekyo kibuuzizza ata nalinnya nga tonaba kulinnya muti toyinza kugamba nti ngenda kutandika okwesuuba kati nze ndafuuba nakukwata muti ngulinnye. Kizibu nnyo okugamba nti ettabi lino ggumu okusobola okubeera nga liwenerera weiti yange naye mu bwagazi bwange tuyinza okugijja nga tutunuulira. Nze nkulembeddeko ku mitendera egy'enjawulo. Lubaga nti yaliko head prefect kitegeeza bwakoma n'avaako mulala n'akola ki n'akwata. Lubaga nti yaliko manager yabukola n'abuvaako omulala n'akola ki. Olaba n'amakampani genzize nga nkola nga nze nandibadde ngalemerako nga nze nga nkulembera nago nga kwasa abalala. Ne nkugamba nti ogenze ku Jazz Bridge nitunsanzewo okumala omwezi nga waliwo addukanya. So ate nandibadde nnemerawo nga nti wano nze yakolawo era sirivaawo. Ogenda ku ssomero gy'embeera n'otuuka ne bagamba nti ekyo ne bwaba director yagambye nti wali bisi yabisalawo. Bebayita obukulembeze. Omukulembeze oteeka okujja ng'olabika. Ekizibu ky'abantu baffe kwe kulinda omuntu amale kukwata bukulembeze batandika omukebera. Omukulembeze nsaba mujje nga mumukebera then bwe mutuuka mugambe nti okusinziira ku bino bw'obibukkula n'obizza eno then tusobola okufuna ebirungi ebigenda mu maaso. Naye kati ng'omuntu tayina bwazze atulaga nti nzize neetuusaako bino nga ne mu bimu ku byakaaba akaaba nnyo nti n'okufuna obufunye emmere gy'aliisa abaana ewaka kizibu. Kakati kiba kizibu nnyo okuba nti ajja kuba n'obugerengetanya obupulaningira abantu emitwalo 6 abalonzi abali mu ntebe nga n'abaana 4 babadde bakutawaanya okukola ki okuyimirizaawo. Sigezaako kunafuya naye ngezaako okuwa nti kino kyekifaananyi ekituufu omulonzi kyalina okuba oba agenda kulonda nze oba agenda kulonda omuntu basa esimbye ku byonna naye neesimbye ku kifo kimu ate nga waliwo ebifo ebirala bingi mu ntebe byetaagisa okuteekamu abakulembeze. So bwe tuba tubalonda tubagende nga tulaba engeri ki gye bazze beeteekateekamu ne bakwata ebintu nga babirina sobola okupredictinga banaakwata byetya bino bye tugenda okubakwasa. Mu bbugumu lino ennyonta n'okuyaayana kw'olina okulembera Ntebe mu palamenti ya Uganda Ntebe alina buzibu ki bw'oyinza otunuulirako amangu ennyo bwe wandyagadde osooka okukola? Ntebe alina ebizibu bingi naye waliwo ebizibu ebiri ku pain killing short term. Ng'olutuuka mu office weetaaga kusooka kuba ka pain killer. Abantu bafe ab'omu Ntebe bwe kaba kabugumu ka musujja kalinga mu 38 keetaaga kusookako ka diclofenac then ate otandika okukajjanjaba. Abavubuka ku street bayitirivu tamayina kumanya era agenda kulya ki ekyemisana kituufu era abantu bateekinza advantage agenda nesinja emitwalo 4 n'agivungisa 2,200 ne bamugaa nti akalulu kamazzi kubanga omusajja aba afunye ekikomando olwo olunaku lukoze eki luwedde kati akapeyinikiira ako ebbugumu eryo liri waggulu nnyo tetaaga kusooka omuntu n'asala temperature then tusooka tandika okukola ku biri ebinene. So mu kisookerwako kya byonna omukulembeze addako bw'anaaba talina kayiso kagenda kusooka kukola ekyo nkusaba weekolera ekisa akalulu kafubutukemu okaleke tusobole okubeera nga tugenda mu maaso. Olusiku lwa bubi si lwakuba nti oli munafu naye kino ekiseera kye tulimu oyinza okuba nga si gwe mukulembeze mutuufu okukiyingiramu ng'ate senga Abubeka Lusimbi asooka n'atwalako emyaka gino 5 osanga oyinza okuba ow'ensonga n'ojja emyaka 5 emirala egyeddako. So okwefumiitiriza kw'abaana tulina obugerengetanya bwe tulina okusooka okuteekawo. Abakyali waka abasajja badduse mu maka gaabwe lwakabugumu kali ke nkugambye abantu basingo mothers beeyongera mu Ntebe si lwakusalawo nti abasajja baakuwa bakyala baabwe. Abakyala akabugumu abaami akabugumu waka kangi tasobola kugula mmere yalowooza ndi solution kuddukawo waka n'akola ki high crime rate n'okunywa omwenge kwolaba okw'amaanyi sekuliiwo nti lwakuba nti abantu abo boonoonefu abantu si boonoonefu akabugumu ke nkugambye ke kanene keetaaga omukulembeze omugerengetanya agenda okusooka okuteekako ekiwero
ekyo kyo kisoke kike immediately mwaka gumu ebiri wate kukubira project obukwatibwako engalo abakyala basobola okulunda ku nkoko awo ezanguwa abakyala basobola okubeera nga bubekeri bukoleddwa ne bakolamu ebintu ebyo ne babekinga cake ze bayiza okukola waliwo obuuma obusobola okubeera nga bukuba sabbuuni nga bwangu abakyala ne bakuba sabbuuni bamutunda mu masomero waliwo obukampuni abavubuka basobola obwegattiramu ne babeera nga bakiriininga amasomero bakiriininga amalwaliro abavubuka ne bajja mwaka ejjamba wakiri tubateeke mu unity babeere nga bebasaawa abavubuka babeere nga bafuna wate kukuba obupainkiro obutandikirwako obusooka mu butale abakyala bati kukubanga bayambibwako tuva mu biseera bya covid-19 babeere nga baddamu okufuna capital abakyala batunda mmeeza za mu nju ajjamu emmeeza ne bamuwamu emitwalo 4 n'agenda n'asuubula ennyaanya kati mu nnyumba n'emmeeza tekola ki kati mbuli omusajja bw'anaakomawo nga essowaani y'emmere agenda gikwata mu ngalo bye bimu ku bizibu bye tukoze eki weewuunye nno gwe olwokuba towangaalidde mu ntebe sigamba gwe ndi naawe naye gwe ngenda okuvuganya nawe olwokuba towangaalidde mu ntebe olowooza ku binene naye nga bino ebitono obibuusa ki amaaso tubadde tulina olunnabe wano olw'amazzi agazinda akatale kennakiwogo abalowoleza okumpi bagamba abakyala be Nakiwogo bali mu buzibu nedda abantu b'omu ntebe tuli mu buzibu Nakiwogo yatuleetera emmere gye tuli okuva mu bizinga Nakiwogo yaleeta embaawo Nakiwogo tuyitira okusala ogende bwayo ogenda mu nnimiro zaffe kati gwe bamazzi be gasalako awo n'ogamba nti ab'omu katale bali bubi obeera onafuye mu kulowooza n'entebe municipality ebeesanyaladde kubanga eyo ye basket ewayita emmere yaayo so obuzibu obugwa mu kkowe eryo bwe butandikirwako kati ate tusooke tugende ku birala ebinene nga biri bye nnakunnyonnyoddeko tugende kubeera nga ennyanja tugikwatako tukutte ku byobulamu ebyenjigiriza tubitegese amalwaliro health center 2 ne 3 zirimu ddala eddagala abakyala bayambiddwako entambula mu ntebe tukyayina amakubo nga bw'ogayisaamu emmotoka egenda nnamusoka bizoba kudda nga zamenyese nakyo kyetaaga okubeera nga tumonitalinga omubaka wa paalamenti buvunaanyizibwa bwe okubeera ng'ojjukizaawo bekikwatako nti nkwegayiridde olw'oba Sseruganda twandibadde wano at least tuyiseeyiseemu abantu baliyo basemiitinga amakubo wano mu Ntebe municipality abantu basazeewo kwesemiitingira amakubo kubanga nabo baagala okubeerako mu kkubo eddungi obasanga basomba adikowa abantu basomba adikowa bali mu kusemiitinga kkubo lyabwe kugamba abantu babiyiya means of survival lwaki ng'entebe tugula ettooke emitwalo emeka erigula ekabaale siringi 10,000 meka twebeereremu bwe tuba nga ffe tuli entebe ku kisaayo ku gate lwaki batugula siringi 10,000 ng'erukunjiri gye balonda FDC gye batunda amatooke 12 siringi mutwalo batwala box board ya sente okusobola okubakyusa okuva ku mulamu okugenda ku mulamu omulala ebitundu ebikulemberwa FDC mu Uganda bye bikyasinza okukulaakulana kiri kulikoni nakinyonnyola ntya okusobola okubeera ng'okyefumiitirizaako naye Ntebe cosmopolitan ya kitundu nti ekuŋŋaanibwamu amawanga gonna gye gaba gakoze eki gavodde nsaba abavuba mu bitundu ebikulemberwa FDC beyame witness mubuulire abantu abo nti ddala waffe FDC ekulembera naye tetukulaakulana ebitundu ebisigadde emabega bye bitundu ebikulemberwa NRM n'abalala abali mu mbeera nga bo batetenkanya bulamu bwa nsi eno naye tetuli wala nankulaakulana bwe twali twategeera luli nti Abubeka twali tumwetaaga ku luno tulina omukisa munene okubeera nga tugukozesa mu kibiina ekituufu mu kugaidingibwa okw'ensonga ekyo bwe nakinnyonnyola oyinza obutakitegeera mangu naye katukituukeko nga Mukama ye mubeezi Abubeka ye mukulembeze obukulembeze nga bwe FDC olaba akawunga tekaba kakusaba kaba kayina kujja kankikukakase nti mu Wakiso ne Kampala ewo bitundu ebitatuukamu mmere byokka bye bitundu ebikulemberwa NRM n'ebitundu ebirala byonna ebikulemberwa opposition naddala ewali FDC b'emmere baagirya ate kiki bagamba NRM yagabiranga abantu bayo akawunga NRM teyagabira bantu bayo kawunga yali tekagabanga ekaagala yali ekagaba kubanga FDC yali egiteeka ekiyinja mu bitundu ebyo ojja kuzisoma ne zeedi ogisome naye ze kyembadde njagala ozeetegereze ng'oziva kuki kumu ennyukuta zino bw'ona ogenda okuziggukisa ebubiro ojja kusanga nga F ne D ne C ozeetaaga nnyo mu kitundu kyo so mukama wange abantu b'entebe nyinza okuba neetaaga obukulembeze naye abantu b'entebe twetaaga omukulembeze afaanana nga nze be mukizuula nga nze neeyagaliza nnyo naye nga mulina omulala ayinza okuba nga nfaanana ng'era byagenda okukola bifaanagana ebinva okwogerako waggulu kale tugende n'oyo era abituukirize naye penalty ekubibwa agyewulidde
betubeera mu kisaawe mu abaagazi b'omupiira kocha akugamba nti gundi yasoso kukwata omupiira nti mumuleka agikube era ko oli waliza nogamba mugiwe kapiteeni eyegenze ku muti Bannantebe nzize nsikagolinga n'okulaba nti baka palamenti mu bumpa nga ndiki kati nafuna ekiki ekibiina mwansaba nti twagala ubeere mu kibiina ndi muki obaka palamenti ninze ku mmeeza nze ndeeta obuweereza bwoba nga mwe bakulembeze waliwo wayogeredde ku byennyanja nga mwe bakulembeze mu kitundu naddala Entebbe municipality gyogambye nti ebyobuvubi birina percentage nene gye bicontributinga ku nkulakulana ya Entebbe municipality. Lwaki emyalo amakubo agagendayo birabika bubi nnyo? Kiri ku pulaani nga mwe abafuzi oba mulina ekiddako? Sebo neyanziza nnyo kubanga senga sikweyanza kabuuza ako kiyinza obutajjayo kifaananyi kituufu kya nsonga nga bw'ogibuza nti ya nsonga nnyo mu Entebbe municipality. Kale nno weewuunye ng'olowoozezza ku makubo agagenda ku mwalo. Abubeka Olusimbi si kyalowoozaako long term solution eri kukola myalo. Abaana bava ebweru wa Ntebbe n'amawanga agakutuliraanidde nga bazze papasire mu Ntebbe kulambula myalo baddayo nga tebalina kye bayize kubanga bo bwe babagamba nti kuba omwalo alowooza nti omwalo kitegeeza okubeera amazzi nga galiko ennyumba ez'embaawo ezigeetoolodde si gwe bayita omwalo. Kinnuma nnyo nga tutambudde ne bakadde baffe amawanga ne tugeetooloola ne tulaba emyalo naye ate bwe tukomawo wano Entebbe ne tasobola kuzimba mwalo. Nsaba mu Ntebbe temuli mwalo bwe tuba tukulaakula ku standard eragirwa bwe nakyogera bwentyo nyinza okubeera ng'aswaza abakulembeze ababaddeko naye mbadde nsaba tukikyuseemu tugambe nti emyalo egiri mu Ntebbe teginnatuuka mu mbeera egyogezaako nti giri ku mutendera gw'ensi yonna. So tulafuuba ne kulaba nga tugitwala ku mbeera egituusa ku mutendera gw'ensi yonna era tuggyeyo ekifaananyi ekigiyita emyalo. Prioritization nti bw'oba ogenda okukola ekintu noonya priority. Kati gwe bw'ŋŋamba tusooke tukole ekkubo erigenda ku mwalo gw'e Busambaga ogutaliiyo si kakasa nti ensonga oba ogikoonyeeko ekimala saate senga twasooka okukola omwalo gw'e Busambaga kubanga omwalo gw'e Busambaga ye yandibadde main gate weyingiza wano emmere okuva e Busambaga n'ogatta wali e Buvvi n'ogenda Empigi kumpi nnyo okusinga loole y'amatooke eva Empigi n'eyitira Ekibuye n'esooka eyingira Entebbe. Basajja bazimbyewo kalina nga ffenna tulaba era nga n'abakulembeze weebali. Mbadde ndowooza nyinza okuba nga nkyogera kale kikukosa nti kale wulya byayogera naye ate kanti kuno nkikunnyonnyole bunnyonnyozi nti obwetaavu bw'omwalo gwo bwo weebuli oba nze nkyogedde oba gwe okyefumiitirizaako. Webale nnyo webalire ddala nyinza obutasobola kukiddamu nga sirina risaaki emala naye kirungi okyogedde nti waliwo kalina. Nze mbadde ndowooza nti wandibadde tulafuubana kubeera nti wabeerawo omwalo mu kifo ky'okuteekawo ki kalina n'okusobola okufayindinga awo tuba mulimu abantu oba temukola ki oba temuli oba oyagala oba toyagala kkiriza oba gaana omwalo gwawo tugwetaaga kubanga omwalo gwe Nakiwogo gwo gutambuza nnyo ebyamaguzi ebirala nti ne bw'oya gwe twali tulowooza nti atuweereza emmere abantu bazimbyeyo nnyo kati wagenda kufuuka residential ennimiro egenda ekendeera entale tujja kusigala nga twetaaga amatooka agava e Kabaale agava e Lukunjiri n'obummonde butuuke wano naye ate nga senga tutaapinga ewantu awo tugenda kukola ebintu bibiri. Unemployment rate ennene eri e Busambaga ejja kuba esaliddwa ebitundu 5 ku buli 100. Ekyokubiri tujja kuba tukendezeza emiwendo gy'emmere in terms of transportation okutuuka okuyingira mu kibuga Ntebbe. Munnantebbe ofune emmere ng'ekyali kulayisiko n'okusinga agifunira e Kampala. Bwe nkyogerako bwe ntyo nga gwe oli mu kibiina ekirala ekiri ku opposition olw'obuswavu olw'okuba nti tubadde tokoze kye tubadde bakulowoozaamu ogenda kutandika okunoonya ensonga ezikawuntaraktinga kino naye tekijjaawo obuzibu bwe tutuddemu. So omuntu ekigambo myalo n'amakubo agagendayo tusooke tuzimbe emyalo gwe Busambaga baguzimbe ogwe Nakiwogo tugukole ekigungu babeere n'omwalo nga ddala mwalo ne bwe tugenda mu Ntebbe City nsaba ku advocatinga n'ogwekasenyi gufuuke mu ki omwalo gw'egguda bw'oba tokirowoozangako kino kankikutegeeze munnantebbe kuba bwe nkitegeeza gwajja kulowooza ati ngamba gwe obitegeere ngamba munnantebbe abeere ng'abitegeera. Omwalo gw'egguda gwe guyitako ebyamaguzi ebiva mu mawanga aga East Africa. Obwamaguzi bwonna bweyagala abasimaggolinga ebintu mu mawanga gaffe agatuliraanidde genda weekawungeeza olabe emisinde egibeera giri awo n'abakukusa amafuta okugafulumya nabo bagakukusizaawa mu kiseera kyeki. Mbadde ndowooza twandikikoze nga kiri fomo
wabeerewo bizinensi etugatta ku mawanga ago. Nakunnyonnyola ntya okubeera nga nkutegeeza water transport gw'osomesa abaana okuva mu primary 2 ne bamutegeera bulungi bamuwandikako n'ebitabo abalala bamukolako ne dissertation mu Uganda wadde nga taliimu naye ate nga yandibadde abeera mu bitundu ebisookerwako Ntebe oba mutambulako mu mawanga nga Netherland balina akagga katono ate kalina ku old age abasoma ebya geography munanjulira katambula mpola nnyo naye munange kubaseeyeeza okugatta ku butawuni obw'enjawulo obuli mu Amsterdam. Wano nga tulina amazzi twagala n'agamu gayiwa bweru gatuyiririddeko tetusobola kuseeyeeza ku nnyanja okuva emmanga Masaka n'osobola okutuuka e Jinja naye nga ku nnyanja okwo kusobola okubeerako stage. Kale ekyo kyokka ne bapatanazi abali ebweru abandiyagadde okupataninga mu transportation system eyo ekyo kyokka kitujjako unemployment rate eyo ebitundu nga 7 ku buli 100 abaana bagenda okubeera employed in that sector. Oba tugenda kukola tutya ebirowoozo nga bino okusobola okubinsaatinga mu national planning. Kale beddala bwe kiba nga sigenda kubeera nga nnondebwa nsaba ababiwuliriza mu bikoppe tubiteekemu ku lw'obulungi bw'ekitundu kyange era nja kwebaka nga sibuukuta nja kuba ndi musanyufu nti nateeka ettoffaali ku kitundu kyange naye nakino kankikutegeeze nti agenda okunvuganya kigenda kuba kizibu nnyo okubeera nga osobola okunsapuresinga n'ompangula mu kalulu ka Ntebe municipality ku guno omulundi. Abakulembeze mwenna muba mujja mu buyinza mukozesa entertainment okukyamuukiriza abalonzi naye we mugenda mu buyinza temujjukira entertainment. Honorable Abubakar Olusimbi otesetesa otya okuddukira entertainment mu Ntebe? Yogera ku entertainment yogera kwa Abubakar gattako ebifo era n'alina ekifo ayagala asinkana Abubakar ayogereko naye asobole okukola ekifo kye. A cut paste get the answer. Kati bw'oyawula Abubakar Olusimbi ku bya entertainment nga ne gw'olina leero akola entertainment mu Ntebe ateekwa okuba nga kubamu ku balolo modo be yeegomba akolenga bo Abubakar Olusimbi ateekwa okuba nga mwali nga linnya bw'aba taliimu nga linnya talimanyi ajja kugamba njagala kukola nga be bakola ku Jazz Bridge. Ntebe olowooza egenda kufuna ofunye entertainment kusanyuka busanyusi oba egenda kufuna omulimu mu entertainment. Abaana ba Ntebe abavubuka ebitundu 4 ku buli 100 bayimbi abatayimbirangako ku national level. Ate n'abayimbi abatutumise mu ggwanga waakiri bajja ne babeerako entebe oba basiibako entebe okusobola okubeera ab'amaanyi naye ate ffe abazaalibwa mu Ntebe nga tesobola kuproducinga muyimbi n'agenda ku national level. Awo nno wava n'enjogera egamba music w'Entebe tasala kitubulu. Music w'Entebe tasala kyovula nali nazimba ku Jazz Bridge asalewo lwampaka era abadde atandise okusala. Nakitegeera enjogera eyo nenjikolako mangu so kati nkukakasa asala n'agenda ku Jazz Bridge era abaana bayimba. Enjogera nsaba mugisazeemu mugambe nti Abubakar Olusimbi yagikola ki yagisazaamu n'agikyusa. Obukulembeze bwange nyinza obutayambako mu birala naye ate ngenda kuyambako immediately bwe muku bupainikira bena akakubuulira abanvuganya bajja katwala naye bwe muku bupainikira bwetoololera nnyo awo era abaana be mbadde ntambula nabo basobola okunjulira abanaalaba akantu kano bagenda kugamba nti kituufu yatuwadda ne methodology eyokukozesa okubeera nga twongera okubeera nga tuyitamu. Nze nyinza okulemu ebinene n'ate sinza kulemu ebitono byenkanidde awo. Obwo bwe bumanyi bwe buvo bwe buddo bwange ojja kuba osindise emmese ebuziizi yeyingire mu mikwesese gyayo yeetoolera omwo. So bannantebe kukikwatagana n'entertainment kukikwatagana n'okweyagala. Tumaliriza honorable nga gwagenda kuba parliament wansi wabawo abakulembeze webeeroleseewo njagala tekeyo ogenda kulonda ni kuwa meya so far bakajjayo emitula ba honorable Kawuma ne Kayanja aliko ani gogenda okulonda sebo neyanziige naye engeri nze gye ndi mukulembeze kiba kizibu okumbuuza nti ogenda kulonda ani kubanga nange kennyini ndi mukulembeze oba oli awo abalonzi bamanye gwe gwosi yayinza okuba ekyo kye mbadde ŋŋendako kati abalonzi bange engeri gye bali bangi okusinga abalala bonna mbadde nsaba batunuulire nnyo meya behavior. Abubakar Olusimbi gwe twagala kuba parliament
kati batunuulye nnyo behavior ya meeya yenna oba omuntu yenna avuganya ku bwa meeya ne butya bwatunuulidde okutambula nebino ebirungi byenjogeddeko ebiyitirivu bwe biti betasobola kwerekereza meeya agwa mu kwagaliza okwo gwe tuba tutambula naye kubanga nze nsinga kwagala nnyo okukola ne meeya ng'abalonzi be bamusazeewo ate nga bino byenjogedde bye neekomitinzeeko bakakasa nti tagenda kufuuka kizibu okulaba nti ebitaffe bitutuukako so tutunuulire nnyo meeya ku birungi bino ebiyitiridde ani agenda okubeera ng'abirisiivinga nze ngenda kukola gwa kuyigga ndeete nteeke mu mikono gya meeya butereevu mugambe nti wano tulina okukulaakulanya ekitone ky'abaana mu mbeera eno n'eri ayite abapoliisi bagambe nti tebagezaako okukulaakulanyawo so twetaaga meeya agenda okutambulira mu buufu bwe bumu nga tonnaba kulowooza ku nsonga ndala yonna tolowooza ekirala kyonna eggwanga eddiini naye nsaba weetunuulire nnyo meeya nga ddala eba naamugamba nti tulinayo street bash ng'ekigambo ekyo akitegeera nga tebasoose kiwandiika mu capital letters ng'akitegeera nga bwe bakyogedde neyanziza neyanzeewe ekibuzo ekisemberayo ddala bw'otunuulira we muli mu leesi singa tabadde ggwe ani agezagezaako okukweŋŋanga ebibuuzo byo birungi ebyawulayawula mu bantu kakati wulira bw'oyawudde mu bantu bangi nti senga tabadde nze kati tabadde nze abadde alina ku baani tabadde nze era abadde nze tulina enjogerega nti senga weezuula ng'ekibuuzo ekisooka waggulu kikulemeredde ansa yakyo gikonsulting ku kibuuzo ekyasoose waggulu osobole okuddamu ansa ey'ekibuuzo namba 2 kati ansa ey'ekibuuzo namba 2 eri ku namba 1 Abubeka Walusimbi omubaka wa paalamenti naye senga weezuula nga ansa ey'ekubuuzo njagala ogende ku namba 2 olabe ansa kyegendawo oba olina kuddewo n'osoma namba 1 ojja kusanga erinnya Abubeka Walusimbi kyojja kulijjuza ku 1 olijjuze ne ku 2 kati rendo viti olabeera ali mu paalamenti kameseji akasemba eri abalonzi bo kameseji akasemba eri abalonzi bange tuli mu kiseera kya katyabaga tuli mu kiseera kya kusoberwa naye ngenda kuwa abantu babiri message ffe abakulembeze kitukwatako nnyo okubeera nga tuyina ekisa ate tulina okusaasira eri be tugenda okukulembera tetubatikka mugugu munene ku kusala wani gwe bagenda okulonda ku bifo ki tubanguyizeemu tuli ku opposition ekyo tukyanguye tusobole okuvuganya abatali ku ki abatali ku opposition ezo ansa bwe tunazikola ku bifo naddala ebinene kijja kuba kyanguyiza abalonzi okusalawo ensonga kubanga nze gyempitira ekyokukkaanya okunnonda ekyo bakimaze niyo tebambuuza ku bifo ebiranga naye bwobadde obuuza tola naye nga bikusobedde mbadde nsabe ekyo kyanguye nga ffe abakulembeze abayayayanira okubeera ntitwala obuyinza ekyo nga tuli ku opposition nga ddala emmeeme eyo munda eri ku opposition naye bwe weezuula nga kye tuliko si kyoliko tonyegeriza sigala awooli ensi ejja kutegeera mpola mpola ate tukitya si gwe akoze obubi kuba si gwe era asoose buli kyokola abeerawo omulala yakola ki eyakikolako edda so tambulira awo naye teweekaka kujja ku opposition ate gyotutakkiriza kubeera bajja kukulaba nga buli twogera naawe emmeeme ekusinduukirira osituka essisi kubanga ebirowoozo bye tebiri bya change United Forces of Change FDC zerowoozaako nti zandibadde ebibiina byonna bizeegattirako era nga yemu ku bakitekiti b'ensonga eyo abasuubira okutambula n'abantu bonna abalowooza nti omugendo gwa kukyusa nga totwawuddeemu nsaba nnyo ekyo tukiddemu ng'abakulembeze mu bwangu bwe tukimala abalonzi mupiira gudde eri bo basalewo bulungi nga tebapapye esente tezigenda kuggwa nca tezigenda kukoma nca nina abaana bange be natambula nabo mu kalulu akaggwa naye nga nabo balina endowooza erowooza nti waliwo ekintu ekyakyo oyinza okukozesa okusalawo kwani gwogenda okukulembera ekitali bwesigwa ekitali bwesimbu ekitali bukozi nga leero mu ntebe bayinza okuba tebakyalimu tosalawo ensonga egenda okugoba mu ntebe naddala gwe omuntu ali wansi omuntu ali mu katale omuntu ali avuga boda boda eno yessaawa okusalawo bulungi nnyo ng'osigala mu ntebe omuntu alina ekibanja mu ntebe eno yessaawa okusalawo nga ddala ekibanja kyekyo kijja kukuumwa n'omukulembeze agenda okikuuma ng'omutunuulidde bwoti mu maaso ng'era ddala mu byalafuubana nga naye yennyini waasula ali ku kibanja neyanze assalamu alaikum wa alaikum salamu wa rahmatullahi nze DJ Senior B Dynamic Wizard manyiga mgongo yabeera ku kamera oba leero yayimiridde wasimanyi nonyamunonye tubadde ne Honorable Abubeka Walusimbi ngatanye ensonga ku hot seat wano ku Sakata Vibes toyerabira ku subscribe nga sharing obubaka buno waliwo ayagala obbulaba because ye mulonzi eddoboozi lyo osobola kwogera ng'okozesezza kaluluko tokajjajamya teeka awatuufu ekasanede weebale nnyo mukama bawe omukisa